Oluwali lwonna balumaze Masaka mu Buddu nga basomesa abantu ku nkola za banka ez'enjawulo. Ekimya kya banka enkulu kikulembeddwa mu myuka wa Ssente Dr. Louis Kasekende ng'era basobodde okuddamu ebibuuzo ebibadde bibi Bannabuddu omutwe. Akulira ekkanisa z'abalokole mu Greater Masaka omusumba Leonard Serwadda asabye banka enkulu erambule bulungi ku nsonga za Islamic banking nga ne mubaka Florence Namayanja abasabye balongoose erinnya lyabwe. N'omuntu agenda okukola projects nga nnya project ezisukka mu ssatu. Nene mwali, nene mitoke, nene pigari, nene nga nene pisces. Netuko ni inaga, tajenda kumala kuna ambula, tajenda kumala kuna ambula. Kutuza hawa kitu usokota kani, nienda kuna mwili wa mateka ga Uganda, kubaga shali yandu. Kubanga imu chubila vye, nga siri tufu, atela vye vikenda maso, enchon sabie, sebo governor, mucha dressing, haba mchwa nitima chiko mewo, babenga, owesike, babulina. Haba mtuwa feba sokolo kuhi ingira mubanga, ni bafuna sente. Nechituka saa laka kumeju kuteka sente, mwumbi. Yetu siteka mubanga, nga za agriculture. Umaka ni kukwa honga, kukujia kaba tuna haba simayu. Beba sifuni, peliwe njirekao. Nga yogera keri Bannabuddu amyuka gavana wa banka enkulu Dr. Louis Kasekende alungamizza nti mpawo ssente za nsobi ezakubibwa ne zeetiba mu ggwanga nga bwe byogerwa. No extra money, and I will repeat, no extra money was printed. No extra money. Ne mukanda kitemu. Oniyera mbulude nti bali mu kwebuuza kusembayo ku nsonga ya Islamic banking era ng'ebitongole by'ensimbi bisatu bibyasibye kujiddukanya. The Bank of Uganda is also finalizing consultations with the various stakeholders to establish the necessary Sharia advisory council that shall oversee regulation and supervision of this Islamic banking segment. Mu nsonga endala abatuuze zibasimbyeko essira mwe mubadde n'eyabavubuka abagala banka zitandika okubawola ensimbi basobole okugula ettaka.